Akakiiko k'ebyokulonda kawaddeyo register eri ba presidential candidates abesimbyewo ng'etteeka bwe liragira. Kigendererwa kyakulaba nti alina okubeera ku register yaliko, ate alina okubeera ku register taliiko. Namba y'abalonzi tebasooka tugamba ekyuseemuko. Enamba y'abalonzi ssentebe gye yayogera ekyali namba eyo as 21 million, 21.6 million plus is the number of the registered voters that are going to vote in this general election. Tuyisayiseemu mu mpapula ezimu ne tusanga ng'enamba zikwatagana, page zikwatagana, enamba z'abalonzi zikwatagana n'ebifaananyi mwebiri mu color enungi. Twazinonye oba ssaawa 6 ogw'ekiro, tuli ready okuvaawo nga tukola ki, tuziyina emmotoka mugiraba weeri, naffe weetuli, tugenda kubala polling station ku polling station, sub county pa sub county, constituency constituency, district district. Ekyokubiri, mu ezo zennyini ffe tubali twalaba dda inconsistency. Osanga polling stations nga zineemingiddwa okuva ku 1 paka 13, naye nga zandibadde 12, naye nga mulimu code ya 13, nga wakati waliwo code gye babuuse. Batugamba nti mulimu code ezo eziteereddwamu nga ziyagala kukomyawo bululu maaso eyo, so twagala ekyo nakyo kiconfirminga kye bakitereezezza. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.